Ku nkomerero ya wiiki ewedde, Obuganda bwagwamu ekikangabwa eky'okubula kw'omukulu w'ekika ky'Empologoma, Omutaka Ssebuganda Nabuguze, Wilson Ndawula. Enteekateeka z'okumutereka zibadde zigenda mu maaso okuva olwo okutuuka oluwaleero poliisi y'e Matugga ezirinnyeemu eggere ng'entabwe eva ku nkaayana eziri ku ttaka ono walina okuterekebwa erisangibwa ku kyalo Luwadda e Matugga mu disitulikiti y'Ewakiso. Enkaayana zino ziri wakati w'ekika ky'Empologoma n'omujaasi gwe tutegedde nti mukulu mu ggye lya UPDF. Naye akawungeezi kajjo twafunyeemu enjega poliisi bwe yatuguddemu wano neeyimiriza emirimu egigenda maaso nga bagamba nti ettaka kwe tuli si lyaffe era baweereddwa ebiragiro batuyimirize bunnambiro. Tetubaako kintu kyonna kye tukola. Abazzukulu abakedde n'ezi tractor mu kifo kino okutereeza ekifo n'okusima entaana eterekebwamu omutaka balabiddawo nga poliisi y'e Matugga ebowa tractor zino wamu n'okubalagira okwamuka ekifo awatali kuddamu kukisaalimbirako. Tubadde tuzimba olubiri emuli ezo ze mulaba bawawula nga tuzimba olubiri wagenda okubulira. Emuli zo zijja kugenda mu maaso bwe banaaba poliisi era tekomyewo tugaana. Batugezaako naye poliisi yo yatugambye tulina okuyimiriza. Abazzukulu wano we basinzidde ne basalawo okugira nga bakuumye omubiri gwa jjajjaabwe okutuuka ng'enkaayana ku ttaka lino zigonjoddwa. Tusazeewo ensonga z'ettaka zibaddewo ebbanga ddene. Ndowooza tezigenda kukya. Era kye tusazeewo kiri nti ensonga z'ettaka bwe zinaaba teziwedde, Ssebuganda ajja kusigala gy'ali kutuusa nga tufunye obwannannyini obwenkomeredde. Tukole ensonga nga tewali kutukuba ku mukono. Entegeka z'okutereka omubuze twazizizza e Mengo. Bwe balituwa ekyapa agenda kuterekebwa kuba kati be bazirina. Aba Buganda Land Board bakwatagane n'ab'Empologoma balabe ng'ekiti kino bakyanguya mangu okulaba nga omutaka aterekebwa. Ngenda kuzzaayo amawulire eri omukubiriza w'olukiiko n'abataka mbabuulire kiki kyensanze ku ground nti tewali kigenda mu maaso kubanga bali bakyayagala okumanya obutaka bwabwe engeri gye bujuliddemu. Enkaayana zino tukitegedde nti zaatuuka n'okubagobya ekika ky'Empologoma mu mpaka z'ebika bya Buganda. Ssaabasajja tunajjukira nti yasalawo batuddize ekyapa naye abakungu be nabo ne babaako n'ebirala ebyabwe bye baasalawo. Baatuuka n'okutugamba nti batuweeko ku mayiro ennamba batuweeko yika mukaaga ekintu kye twagaana naye ndowooza bo balina ensonga zaabwe bwe banajja ne twogerezeganya ne batunnyonnyola lwaki ku mayiro ennamba tulina kufunako yika mukaaga osanga omutaka tunaamutereka. Poliisi eriko byetangaazizza ku by'okulemesa ababadde bagezaako okutereeza awagenda okuterekebwa omutaka. E Matugga yafunye okwemulugunya okuva eri omutuuze omu yabadde alumiriza nti waliwo abantu abazze ku ttaka ne batandika okusenda emmere gye yabadde alimye. Poliisi yasitukiddemu wamu kw'otadde n'abatuuze abalala nesobola okugenda ku ttaka lino. Era tukituufu twasanze nga kuliko tractor emu grade yabadde esenda naye tubategeeza nti lwaki ate basenda obudde obw'ekiro kafe kye tulaba nti no kyabadde kireetawo ebibuuzo bingi. Mu mbeera y'emu ne wavaayo omwami omulala General Kayanja eyagambye nti nno yafuna liizi ku ttaka lino. Aba ab'Empologoma bagamba liizi eyaggwaako kyobola abadde bazze okuba nti mwe bakozesa ettaka lya buziikako omuntu waabwe.